Kansoko kwebaza jonna gyotuusaako engalo anti nga bulijjo oluyitaayita lukiro lulijje ku nkoligo. Wasalawo okwekwata ku nze abalala eyawukana ku mugendo efuuka kaasa. Kankutuuseeko bino ebirina ntasangika ng'omusezi aseerera mu gaalubindi. Olwaleero nzizo okuwa ebimu ku byafaayo byabadde gavana wa bbanka y'eggwanga enkulu omukulu Emmanuel Tumusiime Mutebile eyavudde mu bulamu bw'ensi eno. Emmanuel Mutebile yazaalibwa ennaku z'omwezi nga 27 Januari omwaka 1949 azaalibwa mu disitulikiti y'e Kabale ono nga yabuutikiddwa erinji ennaku z'omwezi nga 23 omwezi ogwa Januari omwaka gw'2022 ono yafiiridde mu ggwanga ly'e Kenya mu kibuga Nairobi oluvannyuma lw'akaseera akawirako ng'ajjanjabibwa. Ono yatandika emisomo gye ku Kigezi College Butobere gye yasomera olevo ye bwe yaveyo yayolekera buterevu ku Makerere College School gye yakolera elevo mwaka gwa 1997. Ono okumanya musajja abadde muitendeka ekimala ono yagenda ku Makerere University ng'era mu biseera bye yaliko ne Guilty President we bamuyite Ssenkulu wa University. Omukulu ono mwaka gwa 1972 yakakibwako n'okufuluma eggwanga oluvannyuma lw'ensonga ezaali zeekuusa ku ba Asian abaali bagobaganyizibwa wano ku mulembe gwa Idi Amin Dada. Ono yayolekera mawanga nga England ne Tanzania gye yamala ebbanga eriwerako wadde ng'era byali bityo naye omukulu ono tekyamulobera era kumalako misomo gye. Ono atuukiriza enjogera egamba nti abasajja kiti kya muwogo gy'okisuula gye kirandira. Omukulu ono bwe yatuuka eyo yayunga ku University emanyiddwa nga Durham University gye yasobola okukolera BEC mu ggwanga erya England. Ono yavaayo akuguse mu politics ne economist. Ono era ayongera okutwaliriza maaso emisomo gye nga yaso yeeyunga ne ku ssomero lya Balliol College, University of Oxford gye yasobola okukolera MCE. Ono ng'akomyewo wano mu East Africa yeeyunga ku yayolekera buterevu mu ggwanga ly'e Tanzania okweyunga ku University emanyiddwa nga Dar es Salaam. Dar es Salaam yakolerayo doctorate in economist wabula makati wabula wakati w'omwaka gwa 1979 ne 1984 omukulu ono yatandika okukola mu bifo bya gavumenti eby'enjawulo. Ono yafuulibwako nga deputy principal secretary mu makago bwa president Entebbe mwaka gwa 1979. Omukulu ono yakolako ne mu ministry eteekerateekera eggwanga mwaka gwa 1981 ng'ono gye yasobola n'okufuukira chief economist okutuukira ddala mwaka gwa 1984. Okumanya omukulu ono alina ebyafaayo bingi ebirina ntabalikabalika ng'obugere bw'eggongolo. Omukulu ono mwaka gwa 1992 yafuuka permanent secretary mu Minister of Finance Planning and Economic Development eyali ekulibwa minister mu biseera ebyo Gerald Ssendaula. Ono abadde gavana wa bbanka y'eggwanga enkulu okuviira ddala mwaka gwa 2021 okutuukira ddala mwaka gwa 2022 waafiiridde. Omukulu ono gw'olaba mu mwaka gwa 2006 yatandika okuba omuyi w'amagezi mu department ya economist ku University y'eggwanga enkulu e Makerere. Ono Mutebile abadde chancellor wa International University of East Africa okumala ebbanga eriwerako gye buvuddeko mu mwaka gwa 2009 era Abankumba University bamusiima ne bamuwaawaaje ya Doctor of Philosophy nga bamusiima olw'ettaffaali eddene lyatadde ku byenfuna by'eggwanga. Jamii Radio kankwerekereze wadde nga Uganda yaviiriddwako empagi eyo etazzikawo ewangaala ennyo nnyo ssegwanga ya kuno.